Aba Kristo babukereza ngokola ku lutikiro baga musabo kwa mazaliwa nga Yesu Kristo mungire okutangira okusasana ku lwa COVID-19 buli muntu obedde alina okunamunga n'okumukebera embogo mu kukulembeddwa musabasumba besize kuli lya Kampala Dr. Spear Nzito Lwanga wakati mu kuyimba kwetabya ku minisita amatendekero agawaggulu Dr. Jesse Muyingo, Dr. Paul Kawanga Simugirire, Katikiri ya Umula, JB Walusimbi, Nabalala, Mukubulira Ssaabasumba Lwanga, yogeddeyo amakulu agali mu ssekukkulu, n'asaba abantu okutwalanga ekikulu naddala mu bulamu bwabwe. Walangibwa, abalanzi nga bagenda okuzaalibwa, ate nazaalibwa mu ngeri yaki, mu ngeri ey'ekyewuunyo, ng'amaze okulangibwa, yajja kuzaalibwa, era n'ayitibwa ne Kabaka. Kabaka Herode n'atya nnyo, n'apulaaninga okukola ki? N'apulaaninga okumutta. Mu kuyigiriza Dr. Lwanga, asookedde okuwulira emirembe era nga bo bannaddiini gye beetaaga. Lwanga agamba nti obulwadde bwa COVID-19 butabuse, nga buta abantu kumukumu nga basaanye, okuwola n'okumanya kituufu nti weebuli. Mulimu abaali babusabuza nti batulimbalimba ndowooza tebali tebuli, naye bannange gyebuli. Era mwenamba w'amagezi. Tufube okugoberera batugamba agamba nti yewunyisa abantu okutaputa obubi obubaka bweyawa nga tusembirira ssekukkulu oba okwongezayo okulonda okumala emyaka 3 kuba tiyakikoze yekka naye baamala kukkaanyira bannaddiini wansi owa Uganda John Christian Council agamba nti bo baalaba nti okulungi akalulu kulimu emivuyo mingi omuli n'okufa nga n'olwekyo bo ekyokwongezaayo nga kye kirina okukolebwa embeera etemuteeku tetwadde tetwadde ekiteeka basooka nti mulabamu akalayi ekyo si kyaffe naye nga ffe okukyogera kikusanyusa muntu n'omu ne bannange kulowooza ku bulamu bwammwe bulamu bwaffe twakoze ensobi eyo bannange yewunyisa n'omuntu yamukubidde essimu okuva ewero ng'amulabula nti bo nga bannaddiini baagala okuwa omu ku beesimbira oba likyakulanyisa endamu obutwa kyagamba nti kyamu tusobola kutya ate okutuuka ku ekyo okujyako ngo yatyokedde yakikola kitogenda na mukyali toddayo kubanga osi yajegedde okusembera bagenda kuteekako obutwa alabudde ne kuwewererera okutabannaabwe mu ngeri zitali zimu n'agamba nti okutta ku kyamu bw'oba okulandinga okutta omuntu oba okuba ejjinja oba esasi weebuuze ekito nti kula lwakalonansi yange and the answer is no kubanga tatwagaza kukola yafujjo katonda asibye abantu okubuuza abeesimbyewo ku bintu eby'enkisa ebiri mu eggwanga omuli enguzi ebyobulamu okusosolegana mu mawanga emirimu bavubuka emikutu emigattabantu n'obwavu ebagenda okubukolako mu kifo ky'okuvumagana nga ba presidential candidates batubule pulaani zaabwe ezinaatuyamba okukunuka ebyo byonna ebitusoomooza in one sentence ayambalidde n'ebikolwa bya poliisi ku ngeri gyeggumbulamu abantu nga yesanya okusooka okuuma emirembe ye minisita Muyingo asabye buli muntu okukolerera emirembe neyebaza Ssaabasumba olw'obubaka bw'awadde agambye nti enjiri y'emirembe gyagenda okutambuza omwaka guno n'ogujja Uganda yeetaaga emirembe nze essaala yange oba essaala yaffe twesabira tusabire eggwanga lyaffe libeere n'emirembe akubiriza abantu okuwola obudde bwa COVID-19 obukaaye ababudde nti bakola buli ekisoboka okulaba ng'abaana n'obadda mu kusoma omwaka ogujja era saagala mwenna mukoowe okujjukiza bannayuganda nti obulwadde bwa COVID-19 bwe buyatebutta Obedi Lutale yakusakidde Green ku Lwabukedde TV.